Omukazi azaala omwana nga wabasajja mwenda. Okitegedde? Kati bw'ozaala omwana nga wabasajja mwenda, omukazi alwana nnyo okutuuma omwana oyo erinnya ly'eddiini. Bwe mutuuma erinnya ly'eddiini, buli muntu aba amuyita gifuti, enjo. Okitegedde? Nti gano agammwe ag'ebikammwe abasajja gavaayo nnyo ng'abaana abo beeza ku bitabo ku ssomero. Ontegedde bulungi? Oba gavaayo nnyo nga tuli mubamwe mu kika. Ne wano mu bulamu obwa bulijjo, kati waliwo amannya ago ga luzungu nga gali abiri nga gatambulira wamu. Kati omukazi asobola okuba ng'omwana we amannya ago abiri nga gasobola okuzibikira lino eriri ery'ekika. Nga ne ku ssomero teririiyo, nga ne bwagenda ewaabana abasajja abalala nga teri akomplaininga nti ennyo eriko si ery'ekika ky'omwana wange yuno. Kubaffe abakazi tubasinga okutegeera, just tubalekamu bulesi mufuge. Tubawamu ka space. Nefe abakazi ku mpagi nene nofe tukyasinze okugibeerako lwakuba nti ffe tuenda. Omukazi tayenda aba atereeza makaage. Omukazi tayenda aba atereeza makaage. Omukazi yenna okubeera ku mpagi yoba ku nnono aba atereeza makaage. Oyinza kuba bange ng'oli mwavu nga nnyina okwenda tufune ekyokulya. Mba nkuyambako maka kugenda mu maaso. Kitegedde? Kati nze mba siyenda. Mba ntereeza maki? Omusajja yayenda kuba yayina obuyinza kati olw'emitono gaa nti abakazi twayenze. Ffe situendangako, tutuba tutereeza maka gaffe. Kitegedde bulungi? Abasajja bakitegeere. Omukazi tayenda aba atereeza maka. Wayinza okuba nga tewaliiwo sente za lenti omukazi n'agenda n'ayenda. Aba tayenze n'agenda n'ayiya bw'atereeza amaka babeere mu nnyumba eyo. Kituba tuzaala omwana omu mu basajja mwenda. Okitegedde bulungi? Neeza nyina omukisa nze omwana nge nze musajja nzaalamu omusaalongo. Siinayo omulala gwe ngamba mbu bwe simwogerako wajja kwegaana n'omwana. Simulina. Kati ky'ogamba abakazi abazaala abaana abo mu kutereeza amaka. Tugambe bizibu ki ebisobola okufosinga ogenda otereeza amaka ng'oyise mu bwenzi? Bingi. Bingi abasajja bafaamu muli baavu. Nga tosobola kubeera financially mu buli kiki? Mu buli kintu. Kati olunsi muwasa abakazi nga tebabongerako mu ntegeera yadde mu ndowooza nga ye wagenda omufunanga ogwe mulimu gw'akola. Nga ye akimanyi nti empagi nnyina okuba ku mpagi 24/7 katosobola mmukyusa. Tosobola. Bingi ebizibu bitasobola na binyonyola lunaku lumu ne biggwayo kubanga bingi nnyo. Naye ggwe omuntu kasoba nga tomukaka. Tumubuuza bintu byawukana kutegeera gwe muleke nga bw'oba omusanze waka kasito nsanzeewo. Waliwo abayenda ne bagendera ddala naye ate nze ngenze ntereeza na maka nkomyewo ate oŋŋamba ki? Olowooza kyekivaako ebbuba? Ebbuba butaba na byakkola. Omukazi yenna abakazi kale tugamba abakazi abalina ebbuba ku babbaabwe. Butaba na byakkola. Omukazi ali bizi obudde bw'ebbuba abujjawo. Ne ggwe bulabye okola olabe. Obwongo bonna buba bulowooza musajja okuva ku makya mpaka lwaggulu. Nebeera bizi nga bwe ndi bizi kati simanyi na Nalongo baaliwa. Simanyi gy'ali. Sinala kumubuuza nti oliwa. Sinamubuuza nti okola kiyamanyi muntu mukulu ate nga mwagala nnyo kuba yebaze. Kitegedde? Naye ndi bizi nnyina ebyokukola bingi nze mmanyi nti omuntu yatukira n'aŋŋamba nti anjagala. Era sinze namugamba. Kati lwaki ali ntandika omujjukiza nti ndi mukazi we? Nze obudde obwo sibulina mukwano, ndi bize ku bintu bingi. Kitegeeza olinga agamba nti buli mukazi ow'ebbuba omusajja amufunire ebyokkola? Ye kennyini omukazi abyefunire, lwaki omusajja amufunire? Yamuzaala. Omukazi yennyini abyefunire. Afune ebimufuula bize. Sinakindi abakazi ababa tebakwanibwa bulungi, eiza nga baakula bubi, tebasikiriza. Naye omukazi gwe batambula nga bagamba obugambo mu kkubo obudde bw'ebbuba abujjawa, ye obuba obubira ki? Omusajja akomyewo waka kati ebbuba likuluma likuluma ki? Mbwa mukubira essimu bali bamukubira naye ate gw'omuyina kati ndalako okulowooza kubakuba essimu nga bali wala ng'ate bakubira gwe nnyina wano. Nze obudde siyinza bufuna kye nsobola okugamba. Kati katugambe nti omukazi wange mwenzi agende ku mulimu n'anyiiga olw'okubanga. Kati ate n'abantu abeefuula mu babbuba baba bamalaaya. Aba ayenda nnyo kati lwafumitiriza mu byakola nga anaawalowooza osobola bikola. Kye kiba kibatawaanye tewaba kirala. Omukazi ow'ebbuba aba malaaya? Nnyo. Teri mukazi wa bbuba atali malaaya. Teri musajja wa bbuba atali malaaya. Taliiyo. Nakyo okyogere? Kuba ye aba alowooza nti buli kyakola naawe osobola okukikola ki? Naawe osobola okukikola.
Ate bubabai zaudi andi bandili abasajja kuba bovu koso msajja watayenda enzo kufa. Kisegede bulonji. Sakala baba tutili bantu. Habiola wabia bulambu zibia guanga tubieta aganyo. Bitegeza shene monsi mwetukolachi. Mwetuli. Mwetuli. Na hiyo mukazi. Tolina kubuza buza muntu bibuzo bitagatta simanyi buba. Kumanga sigola bidiro musajja. Omusajja yayinza kubuza lwansonga yakulabidida oyina uwe muzigo gwe. Mushitegedde bulungi. Ngatakubuza mukati gole ya buba bulanga akubuza mula kuba badda yagala kumanya. Ko ola makawe gatukanga omuntu otegeza ko mutegeze to musaba. Ngo mutegeza ko mutegeza akati ngenze jindi. Kati ngenze wano. Nenga sikumutegeza ko musaba anti mwami goni madensa bangende ko mu town you know. Kati ya makama anjinga uwe gali. Kati nolwe ensongezo. Abakazi sakala mwe maleko mirembe. Sakala bebo nye bonye. Fumba mmele yori ya mmele yori wesige chizigo chakunoga. Wenonye chizigo chakunoga kulususu. Wesige chizigo siriku.